Okay, tulivumba phase 2. Esikete zino njawo zaawule bulungi. Tulinawo commercial plots ku million 16 ezikola amaduuka. Commercial plots million 16 n'ekyapa. Gwayagala ziyita ku kkubo. Okay, then emabega residential plots million 18 residential plots. This is an estate plots with land titles. Plots ziri mu kifo kilukulu. Yes, nga olaba aba clients nabo babo baze. So estate wetu werabika. We have neighbors here. Yes, Vumba phase 2 commercial million 16 and then residential million 18 n'ekyapa kyo. Tubaagala nnyo. Bye bye. Obanye ebyokwega wana Uganda tebiggwaayo. Jo, okay, oba ennaku z'omwezi zabadde nga 10. Ennaku z'omwezi zabadde nga 10 omwezi gw'omukaaga. Biri. No, zabadde nga 9. Sorry. Zabadde nga ennaku z'omwezi 9 omwezi gw'omukaaga. Abiri mwena kino njagala tunyumyemu ffene emboozi osobole okumanya eggwanga liyimiridde litya, osobole okumanya ebyenfuna byaffe biyimiridde gitya. Mukimanyi bulungi ndi agent w'emirimu aconnecting abaana abaagala ogenda bweru. Now wetwalanze estate manaye kikulu estate nawe za zankwata mu bwongo kati ndota estate. Wetwalanze interviews za abaki za ba cargo handlers Dubai abalenzi omulimu gono mwagula banga input yali ya 3.5 salary kamwa abiri. Okay, tuna kyo tugenda kuyiga mu mboozi eno tosoka jasi ku nga matema saba kyeyo kikyanyumya. 1, okusookera ddala abavubuka baze bangi, siti baze wange bangi bati baze kwemu ku kampuni gye nkolagana nayo. Abavubuka baabadde nga 700 youth. Uliriza, abavubuka abasuuka mu 7 actually basuuse nabo ndoza baabadde nga 5 naye nga abavubuka abo bonna baze baagala agenda okuba ekyeyo. Tuli fena. So ogenda n'olaba omwana ng'ayaayaana ng'ayagala kuyitawo nogulabira ddala atana bisanyuza ayaayaana nagamba mwami masaba nyamba nkulaba ku midiya sisita wange yakunsindikidde nyamba. You get ng'olabira ddala he is in need. Naye nga interviewer ayagalako abantu 2 ku bantu 7 n'omusobyo ono interviewer ayagalako abantu 2 okugenda okukolera ku Dubai. Mukyo kikye nafunyemu ekyokwega nze ekisookera ddala nkimanyi bulungi nti ebyokutambula bya mukisa buli omanya n'omukisa gwe Katonda gwawandako edusu. Well and good, genda okole. Ekyokubiri kyandaze nti nkonomi yaffe oba ebyenfuna byaffe statistics tebiyimiridde bulungi kubanga weewunye kati contract emu bwetu webalanga interviews abantu ne bajja abasuuka mu 7 nga tetuteseeko bawala, tetuteseeko companies endala eziri mu kulukusinga ba made ate nga jukira buli lunaku mulimu abantu abafuluma ku kisaawa Entebbe, abantu abafuluma ku kisaawa percentage yaayo nnene nnyo okusinga abakomawo nti olunaku ekisaawa ekiba kifulumya abantu 5 ogenda kwesanga nga abantu 3 be bakomawo olunaku oba 4. Kitegeeza nti abantu betanidde nnyo okufuluma eggwanga dano kuyingira nti abagenda be bangi abakomawo be batono. Ki kiraga ki mu byenfuna oba kiraga ki nti omulembe guno omuntu aterwaneko guno omulembe omuntu atafeeyo okwerowooleza ng'ogamba nze bajja kundowooleza
omulembe guno omuntu atafeeyo kulwanirira future ye ogenda akomekereza buli government wekyuka ejja na bintu birala ejja n'amateeka amalala ejja n'abafuzi balala buli omu aba ayagala ajje alageko nti kituufu nage nnedobozi.
ali kucheyo bako omuntu gw'okwata ku mukono asobole kubanga afulume eggwanga. Yamba ku muntu oyo gw'omanyi nti olwana obulamu bwe bukyuke. Uganda eno oba toli mujagujagu, Uganda eyokya, okitegeera? Omuganda gamu gakuweebwa muno, nze ndi ku ground. Baako omuntu gw'oyamba ku mukono afulume. Bw'oba omanyi nti enfuna ye si amaanyi amutwa wansi nga masaala, omuntu ennyumba omwezi ogugwako nga Land Rover amubanja, omuntu gw'omanyi nti mu butuufu ekyokulya amawaata kiwamate, mukwate ku mukono afulume eggwanga. Juzi twabadde ne interviews z'abaana abagenda ebweru, abantu abasukka mu 7, just one interview. Kirowoozeeko.